atendereze bunyo agulumizwe wanga chitonde kana mugere kachwa mirembe amango naga musinzenga wangire bwago nsaba tuige ku chitonde chitonde bino oba engeri obuyinza jebukamu oba engeri obuyinza jebukamu oba obulonde osanga engeri jo kutegera obuyinza buno butambula butya kuba obuyinza butambulira ku bulongo kyekisooka enjoso Uganda butera ku bulongo ekuli ekisajja kidde mu bwa Salongo ali n'ekikyala ekidde mu bwa Nalongo obuyinza butambula bubiri ewa Waswa ali yana obwa Kato bwe bwa Nalongo ate yana obwa Salongo kinjosooka okulaga ndowooza tukitegeere nja tusooka nziriyo ddala emabega nzigyeko ebitundu ebimu ebijja okugyayo ekitundu ekifaananyi kino ekituufu ku kyagala okulaba osanga olujja sijja ku luwaayo nyemabega olw'okuba nti wawanvu olubereberye lwennyininnyini olw'eno ensi ensi eno omutonzi ng'atonda ensi eno yagitonda naye nga agijja MUJJE eri ejji lyeyakolamu ensi eno yatonda ensi eno ng'ali mu mubiri era ogw'omuntu mpaka yatuuka ekiseera n'agenda ng'akola ebintu eby'enjawulo n'agenda mu kitundutundu ekyoba kyefuula oba okwefuula n'adda mu butalabika naye mu lubereberye ng'atonda ensi eno ku kituli ekyeggi kyennyini ekyeggi kyaliko ekizikiza era ekizikiza kyekiddugavu ekyaliko naye ekitundu kyeyakolamu kyasooka okutondako ekitangaala kyali kya munyeenye emunyeenye eyo n'etula mu bwandawula era n'atonda ekitundu eky'enjuba enjuba n'eyo yaliko emitendera mingi egy'enjawulo naye n'atonda ekyenjuba kyenjusa okumala obutagyayo kitundu bitundu bingi yatonda ekyenjuba n'akikwasa jjajjaffe kiwanuka naye olw'okuba enjuba y'amaanyi nnyo yagiwa kitundu kya Wassalongo kyokka n'ekitundu kiri era eky'emunyeenye n'okyali mu kitundu kya Wassalongo nassaako ekitundu eky'omwezi nagatta ebitundu ebyo nebikola enjuba n'emunyeenye nebikola ekitundu ng'ekikyala era kyeyakozesa okukakkanya amaanyi ag'enjuba obuyinza obwonna n'abukwasa omuntu omu mufunze sijja kumalayo yonna kuba wamuwanga bujja butya byonna biri awo bingi naye wagazi sijja geera yonna kusooka kwetololawo naye nja kulaga bulazi nti waaliwo obuyinza bajja bugabana naye n'akwasa obuyinza omu n'abukwasa ndawula mu kitundu ekyo tumuyita ndawula Ssemwezi kyokka ate mu Ssemwezi ate mu kitundu ekyo kya Ssewamala atandikira kubanga bwakwasibwa obuyinza Ssewamala nno si musambwa gumu nti gwetongodde nti Ssewamala Ssewamala kitiibwa bw'obeerewo nga yeggwe Kabanda ne bakulonda nga ggwe Kyeyamaani w'ekyalo ekyo oba ekitundu ekyoliko lisobola okufuuka ng'erinnya baliwulira abasanga Kyeyamaani naye oba n'eriri erya Kabanda oba oli abamu bayinza n'oddyerabira ne bakuyita ddala erya Kyeyamaani efuuka n'erinnya Ssewamala yendawula mu kitundu ekyo wayo obuyinza oba okulawula ensi eno mu kitundu ekyalawuliramu ensi eno mu bitondo okumaliriza ensi eno erinnya era Ssewamala weriva ogwo omutendera gwa lubereberye kyetuyita omutendera ogwa waggulu oba ogw'obutonzi ntandikwa yaagwo n'embuukawo mu kitundu eky'omu maaso wano we tujja waliwo omutendera ogw'okubiri ogw'abaana abazaale ogw'amaanyi amazaale agazaalibwa omukazi gajja gatya waliwo ekitundu kye tuyita nti kya Kabaka buyinza bwa Kabaka bwe buyinza obwa walumbe era ne bukola n'obwabulamu obuyinza obwo obwa walumbe bukola obwabulamu ntera nnyo busomesaako bujja butya era abalongo abayita abaolubereberye be balongo ab'ettale oba be balongo aba maama nnambi be yazaala mu ddungu abo baana bazaale obuyinza nabo bwakubiri
Chokeri yato omutendera ogwa abaana ate era abazaale okuli obwa muwanga, okuli obwa mukasa, okuli obwa kiwanuka, obuyinza ng'obwo era obuzaale nabwera gye buli. Akabonero k'omukyala era n'omwami ekabonero akatukiriza ekitundu eky'obulongo. Kyokka omutonzi ng'atonda ensi eno yatonda omuntu n'amumaliriza. Kyokka n'atonda ekitundu ekiyitibwa omukyala n'amulekako obubonero obw'ensi yonna obw'olubereberye n'abulekako era n'obulombolombo obw'olubereberye omukyala ono yaabulina. Bwe buyinza obulaga nti omukyala aliko obuyinza obusinga obw'omusajja. Mu bika byaffe omwana omuwala abeerako obuyinza obusinga obw'omwana omulenzi. Kkiriza oba gaana, nja kirambulula bujja butya okuba nti businga omwana omulenzi. Omwana omulenzi alina obuyinza obw'ebika byaffe kwe tuva. Kyokka omwana omuwala alina obuyinza obw'ensi eno. Ke kabonero tulina kitugamba nti waliwo akabonero akali mu nneema erabika, mu nneema etalabika, akabonero akalabika akali mu nneema etalabika. Waliwo enjogera eyo oba mutero jula kyetegeeza era ne mu lubaale tugikozesa nnyo era mweri obubonero mwe buli obutalabika. Bwe buliwa njagezaako ebigambo ebimu bubikako olw'abaana abato abali ku mukutu guno oba mu ssomero lino. Mulimu abannassale, aba P1, aba P7, senior 4, senior 6, ate yonna bali ku university. Tebasobola kusoma kye kimu. Njagezaako okubikako ebigambo ebimu. Naye nsaba mubitegeere engeri gye ngenda obireetamu mpola mpola. Ekisooka nti omwana omuwala oba kale omuntu ng'atondebwa. Omuntu aliko gye tuyita omulyango, olwo tuyita omulyango. Ku muntu yenna omuntu yenna omukazi oba omusajja aliko gwe tuyita omulyango. Era ogwo omulyango gw'ensi. Omuntu alina ebitundu ebya waggulu n'ebya wansi. Omuntu alina ebitundu ebyatula ku mubiri gwe era obuyinza. Era omuntu alina endabirwamu eri ku mubiri gwe ng'ebeera eyogera ye. Ekisooka nja sooka n'omuntu ebitundu ebimuliko. Omuntu alina ekitundu kye tuyita omwaliiro. Omwaliiro kye kitundu ky'omutwe, ekitundu kya mwaliiro. Kye kitegeerera byonna mpaka ku kigere gy'olaga. Gwe mwaliiro gwa waggulu. Era ke kabonero akala kitugamba nti enneema erabika eri mu kabonero akatalabika. Nti omwaliiro gw'obutonzi gutegeerera omwaliiro gw'obutende. Lwaki? Obutonzi bwasookawo ne buvaamu obuzaale era obuzaale bwe tuyita obutende. Lwaki tubiyita obutende? Tilubaale w'okubuzaale atendekebwa. Akutendeka wakomutegeera oyinza okukoma awo ntasukkawo kuba yakutendeka by'olina okukola. Kyokka lubaale w'okubutonzi takoma kubanga aba wansi yonna. Lubaale w'okubutonzi asobola okuyita, osobola okukola ekitundu ekyekikaakyo n'okimaliriza n'akuyita ku kitundu ekyensi n'okimaliriza n'ekyensi kigazi. Kisobola osukka n'eggwanga lyo ekigenda mu mawanga agaddako. Kasobola okuyita wonna kusinziira ddala nga tutuse mu nnyingo ya Ssewamala esobola okuyita wonna n'obutasuula n'erwana naye kuyita ne Burundi naye kuyita n'Angola naye kuyita oboolyawo ne Bulaaya naye kuyita kisoboka mu kitundu ekyo eky'obutonzi kititwala ensi yonna enjawulo eriwo. Bwe buyinza obufuga obuyinza buno obw'obuzaale obuyinza bw'obutonzi n'omutwe gwe gufuga omubiri gwonna era bwe guyina omwaliiro ogw'emizimu. Tukimanyi bulungi nti omuntu bw'afa akatako nja kajjayo tungetangaza ekintu kitegeera bulungi nti omuntu bw'afa mu kika ky'ewammwe omuntu ng'afudde naye nga aliko ebbanja lya lubaala makulu nti teyakola buvunaanyizibwa kuba emyoyo gyonna gyatondebwa dda. Era omuntu gyeyatonda emyoyo gino omulundi gumu. Emyoyo gino gigira gizaalibwa nga giddamu gizaalibwa. Omwoyo oguzaalibwa bwe gufa guddamu ate ne guzaalibwa. Njagala ekintu tukikwagalagane bulungi tuwuliziganye ensonga eyo nti omuntu yenna bw'afa ewammwe kangeze nti kitaawo oba jjajjaawo ng'afudde ewammwe kimusookerako kwe kumutereeza okumuggyamu evvuunya lyonna erimulimu. Lwaki mumutereeza? Ekyo kitundu kyakugolokosa
Kituite ekyobulambulukufu kuba twagala ensonga zino mu bulambulukufu. Ensonga zemwagala mu nsi buli omu ayagala birambulukufu, ayagala birungi. Teri mumwe ayagala bibi. Era mwenna musaba kubeera bakubeera bungi, kubeera na ssanyu, kubeera na bugagga, kubeera na zadde, kuba na maka. Kikigoloza omunfu omuntu olwo ng'afudde. Ebintu byammwe bidde mu bulambulukufu bwabyo. Kitegedde? Byonna byatakoze, byatabagambye, bidde mu bulambulukufu. Kekabonera akakategeeza ekintu ekyo. Era omuntu oyo bw'amala okufa, tukuma ekyoto. Ekyoto kino kye tukuma, kitegeeza okubikira emizimu. Kubanga ekyoto kino si kyaffe, kyabalya mmere, ekyoto ekyo kya butalabika era kya mizimu. Tegeeza bulungi nnyo, omuntu oyo emizimu egino n'omuzimu ogwo. Era ku kyoto ekyo kukyaniriza emizimu egyo. Kyokka ne gimutwalira awo. Jimulinda n'atuuka ekiseera eky'okuziikibwa n'atwalibwa omubiri gwe ne guziikibwa omubiri omuntu baziika mwoyo baziika mubiri omwoyo gusigalawo bamala oziika omubiri guno tulina ennaku ze tuyita ez'obulamuzi nazzi kuno omuntu yafa nga batwalanga ennaku nnya nga bakungubaga ennaku ez'ennya ze ziyitibwa ennaku ez'obulamuzi ze bakungubaga era abantu abo tebaanaabanga ennaku ezo bwe baanaabanga omulundi gumu ng'ennaku ziweddeyo ne banaabako amaziga. Bwe baba abaana ne basumulula amafuvu ago ne bagawanika mu nnyumba olwo baabuka. Bwe baziise. Omuzimu gugenda guvunaanibwa. Kubanga ejje ery'obulamuzi lino n'omuzimu ogende guvunaanibwe emisango gyagwo. Naye bw'atuuka mu kulama kubuzibwa okw'amaanyi ebibuuzo bye yakola kubanga omuntu bw'afa. Asobu avude mbomu mwenyama, azimu mbomu oyu, abele kampa na lengere Kalamoja, abele kampa na lengere Chiri ya Masaka, aba alaba wala kubaka tambala kano, akabadeka mugano kulaba ebita labika, kaba kavundeko, katingare ngira wala. Elalu wa amanya, ania muagala, aniata muagala. Wekuba kuta, ngabu na vlogo uvera o, kutemurwa bichi, yaba amanyiti gundi, yanzise, ya gundi, ya kuzebu hati, ima mbwe naba bimanyi. Niyo obuyinza obwo obuvaayo okugera ebintu ebyo eri ensi efugibwa erina bannannyini baayo era erina amateeka gaayo so lwaki kityanu kuddako obulya nti kino na kino naye omuntu oyo nga mukuwozesebwa kuno ng'abozibwa ebibuuzo awozesebwa alonda n'alajana nina mutabani wange ayina omwana oba agenda kuzaala omwana ajja kukola ensonga zange njazi musomesa, njazi mubulira, nja muyambako, nja kumukuuma, onomuweereza nja muweereza, onomusomesa nja musomesa, onomukuuma nja mukuuma. Omuntu oyo asibwa, naye aweebwa omulimu ogw'okutunuulira ebyo byasuubiza yeggwe, oba oliawo nno, nyoka afunye olubuto, akuzadde, mu nsi muno oyingiddemu, naye ng'olina ebikuleese okukola. Byotannaba kumanya omwana omuto oyo alina ebyama bingi era singa yali ayogera ebyama byajja nabyo ensi eno singa tetumanyi bwe tubeera naye olw'okuba ensi eri ya byama bimuggibwako ne bidda mu butalabika ng'agenda ategeera ensi eno gy'ayingiddemu bigenda bimuggibwako n'asigaza ebyo eby'ensi eno byokka kati ebintu ebyo eby'obutalabika bikujjira mu ndooto mu kwolesebwa oba mukulabisibwa ebyenjawulo mboli n'obwenjawulo kyekireeta abantu bano nti ebiseera ebisinga tugamba nti ebyama bya lubaale biri mu ndooto zo biri mu bulubaka bw'ofuna olw'ensonga nti ebintu ebyo biba biri mu butalabika kati muntu bwe yeebaka omwoyo ogwo gukyala gye gwava kyekikutwala okugamba nti muddeeko ewammwe bw'obeera oli gy'oli watambula oli Kampala oli Bulaaya oli Luddawa era olina ewammwe gy'ozaalibwe wajjajjaawo ewakitaawo gye bakuzaala n'omwoyo guno gutambula guddayo lunaku lwebaka omwoyo guddayo gye gwava era gweddizibwa buddizibwa buli guddayo gulambuzibwa ebyo bye baasuubiza jjajjaawo bye yasuubiza by'ogenda okukola bikulambuzibwa n'obimanya tegeeza bulungi nnyo kikiyita ebbanja lino okubeera ng'omuntu akola ki akola ebintu bino oba afuna obubaka oluusi n'atabutegeera ate oluusi n'abutegeera kyokka ekibuzo kibadde nti obuyinza obukka ku mwana omuwala n'obukka ku mulenzi buliwa oba ne bali bufuga bunne waabwo kye kibuuzo
tandi kidewala nengina nkona ko kitundu kitono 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 ntuko kumulama olugwe nnyini abanja nga tuseeko okuze ozaliddwa okuze ojukiziddwa koma enemy kajja tuuka mu nabanjibwa na ebyo esira nga kituse kikola kirukana kino kibaawo chokka omuntu ono nga atondebwa ye nyini nyine omuntu nga atondebwa lagame nti waliwo kituyita omwaliro zenviri era gwe mutwe ogwo mwaliro na mulondo we muzimu tukimanyi bulungi tulubale afugibwa muzimu yofuga lubale chokka waliwo kitu ebitundu ebiyitibwa emikono oba engalo engalo zino zine labirwa amuyo zogera kugwa wenna nga bola face yo fanana era n'engalo zo bezifanana zindabirwa mu isobolo kwesobolo kuba ko omweso ne mmanya nti oliko kino nga situnuddeeko ku muzimu gwa jajja okujja ku ngamba nga situnuddeeko ku bintu byolota obaka bwafunye ne nga tulidde face yo no tuli engalo zo kisoboka omunakuba omweso just kumaaso akulaye bulabi nojisoboka ekyo kimu omuntu ono aine ekitundu ekyebibagabega oba ebikola ekifuba era emzimu oba amayembe tebitula kyenkanyi aha waliwo ejembe litula mu kifuba kiko omuzimu kutula ku bibagabega ebintu byonna byanjawulo kyebikolamu kyokka omuntu alina gyetuyita olubuto oba ekkundi ekkundi neryo fuwano mubuliwo mulya mmetu ino mumwa wegwa tula buli kimu n'okulya n'okufulumya na buli kimu kyekitegeera kyokka omwana oyo ajja alina ekitundu kye yakosanga mu bitundu kiri nga kyali muto lwa nnyina eruke ogwo mulyango mulamba nagwo mulyango tegeeza bulungi kyokka ogwo gweguleeta omwana ono afuga omwana ono mukimanyi nti omwana azaaliddwa afugibwa omwana owookubiri oli gwe tuyita ekitanyi nti yafuga gwoya mmere atambula omumanyi lwaki yamufuga ennyama y'omuntu nnyama ya walumbe kyokka obw'omwoyo bwaggulu ddene nkiddamu ennyama y'omuntu nnyama ya walumbe kyokka obw'omwoyo bwaggulu ddene obw'omwoyo buno okutuukirira kyekyaleeta bajjajjaffe okuleetaawo okubeerawo nawera n'amagezi nti tulina ofugeko omwana ono owookubiri ku kitooke omwana ono afuuka omusingo gwa walumbe ku kitooke era agendayo nga musingo gwa walumbe kyokka ku kitooke ye wali amulera y'ani ye maama nabuzaana y'amulera kyokka ye maama nakitembe enanyidusuku maama nakitembe yavunuka ennyingo ya maama nabuzaana wano mu Buganda tumuyita maama nakitembe maama nabuzaana si linnya lya wano lya mu Buganda linnya lya Bunyoro mu Buganda tumuyita aba erinnya erya Nakitembe Bunyoro tumuvunuka erinnya erya Nabuzaana kyokola okuba ffena tamanya Nabuzaana era yo tumuyita timama Nabuzaana omukyala oyo nazzikuno abakyala be baatuulanga mu bigwa byaffe ku bika byaffe abasajja bano babeeranga bayizi babeeranga batabaazi kituufu batabaalanga era baayigganga ebika oba obulaguzi bwatuulanko bakyala ebaalamulanga ebitundu ebyo naye olw'okubanga nti mulimu obuyinza obw'okutabaalira waliwo kye tuyita okuyigga twawula okuyigga ate n'okutabaala bintu byanjawulo okuyigga kuyigga nnyama yakulya kuyigga kyanyama oba ebyokulya kuba n'okunona emmere mu nnimiro nako kuyigga mmere oba okusaka tuyita okusaka abedda baasakanga kyokka waliwo kituyita okuyigga kuyiga okuyitibwa okw'ensolo waliwo kituyita okutabaala okutabaala n'obuyinza era abana abedda baatabaalanga ensozi ebibira emigga baatabaalanga ensi n'ensi ne basombanga obuyinza obwo okubukuŋŋaanya ng'oba obusangidde ng'ekikakyo kirina kye kiri kubanga olwesi ekika kyabeerangawo nga tekirina zadde jajjawo n'atabaala okuleeta amaanyi ago agezadde ku kika kyammwe kyabangawo oluusi bugagga ku kika kyammwe obulamu oba obuwangazi ku kika kyammwe abajjajjaffe baatabalanga bitabaale ne bakola ki abyokola ne babireeta kyekireeta omwana omuwala okusinga omwana omulenzi obuyinza era lwaki ebiggwa bino byatuulangamu mwana muwala kye kino wammanga akabonero ke nayogedde ak'ennemi etalabika eri mu kabonero akalabika wano wekwogerera
wano muffe abasajja tetusobola kutulako musamba mukyala. Kyokka y'omukyala asootulako emisambwa gyonna omusajja era n'omukyala gusobola. Yensonga lwaki ebiggwa byatulangamu bakyala abetulangamu kubanga omukyala oyo yalinga asobola okublokeka emiyoyo gyonna egy'obwa Salongo ate n'obwa Nalongo. Osanga oli ng'asamira Kawumpuli, sanga ono ng'aliko Omukisa, osanga ono ng'aliko ne Nabuzaana. Kyokka ate omusajja kizibu musanga aliko Nabuzaana ku mutwe oba Nagadya ku mutwe okuggyako ng'era alina buzibu. Kisoboka omulinnyako nga kya bbanja nitasobola kukola mpewo eyo ku mutwe kugikkaliza wakutanya migenzo gyayo nga nkyala ku mutwe. Kyokka omusajja asobola okuttanya omukyala asobola okuttanya empewo ku mutwe eri ku mutwe okutereeza empewo eri ku mutwe nga nsajja. Bibiggwe lwaki byabeeranga lwaki tebisoboka oba lwaki bwe bituwa ebiri. Ekisooka okitundutundu ky'obutonzi ekyatula mu muntu, omuntu alimu obwa Katonda bw'ayatulirwamu. Kyokka buli omu alina obwa Katonda bwa omulimu gw'akolamu oba gw'azannya mu bwa Katonda. Ffenna tulina obwa Katonda ng'abantu. Bwe mutendo ogw'okubiri era kyobola nti lubaale azaalibwa buli mwakazi lwajja ku kika n'azaala gw'azaala ayitibwa lubaale ke kawanga k'abaaleese ogwo muzimu. Kyokka era ye lubaale gw'abaaleese. Yatuba n'abasawo babakuba omweso. Aso kugamba nakuba omweso nagamba nti mulina ekitambo ku kika kyammwe era kyaleetebwa mukyala. Kyekiva mu kitanyi kiri ekitanyi kyalabanga ekitambo ekyo obuyinza bwakizza. Tegedde? Kyokka omukyala ono ekimuleeta yaleeta omutendera guno ogw'okubiri yalina ejjalulizo eryalula eggi. Njikiriza obagaana ng'ovudde mu lugezi g'abazungu ge mwateeka mu bwongo bwammwe ge basomesa ne babagamba nti mwava mu nkima ne mugamba nti mwava mu nkima teri muntu yava mu nkima. Nakino bwe kifaanana omusajja talina magi amagi gaba ga mukyala. Kiddamu omusajja taba na magi amagi gaba ga mukyala. Mu buliwo gwe bw'otunula bw'oti olabyeyo enkoko ensajja eyalula oba nkazi eyalula lwaki eyalula? Yinnanyini baana yinnanyini magi yeegaalula. Ekikufuula okuba nti omwana ono wuwo nti enkwaso esobola okukuza ejjirino okkula ago maanyi musajja Katonda yagateeka ku ki? Ku musajja. Bwe buyinza bw'alina bwe bwa Katonda bw'alina naye ejjalulizo liri ereggi eryokabonero ak'olubereberye nti ensi yava mu ggi Katonda aliteeka ku mukyala era omukyala yalina kabadde yeesobola okwalula. Tosobola mu lubuto oluwo mu bulamu bwo omusajja kuza mwana oyo mu nda mu ggwe. Kyokka omukyala asobola omukuza asigala ng'alinga bw'ali, asigala ng'ali emmere yabyo gy'alya, asigala ng'anywa nga badde anywa, nasigala ng'era atambula nga badde. Kyokka gwe tosobola, tolina jaluliza eryo. Obuyinza Katonda yabwesigaliza. Omutonzi yakola ensi naye buli kye yakola yakikola emirundi ebiri. Bwe yakikola mu lubereberye yakizza ku mutendera ogw'okubiri ogw'obuzaale bwe tuyita obwa Katonda obwaleero. Omuntu yenna alina obwa Katonda. Kyekireeta okugamba nti omuntu singa ofa nga tozadde lwaki wano mu Buganda tulina akalombolombo nti omuntu bamuyisa mmanju. Omanyi lwaki bamuyisa mmanju? Okuzuukira kw'omuntu kuli mu kuzaala. N'ozaala omwana bagamba omwana afaanana maama we, omwana afaanana kitaawe, omaze okwezaala, omaze okuzuukira. Kyokka emyoyo gye gibulukidde mwoyo giri ku ggwe omukyala. Omusajja ono yalina omwoyo, emyoyo gyo omutonzi yagimussaako ku mugongo gwe n'etikka emyoyo gy'ekika kye. Era kyekireeta omwana okuba nti atumwa amannya ga kika kya musajja kubanga emyoyo gy'ekika ky'omusajja bwe buyinza y'empagi. Kyekirugamba nti empagi y'ekika etuulwako mwana mulenzi. Ekika etuulwako mwana mulenzi bategeeza kiggwa kiri, bategeeza empagi eyo nti omwana omulenzi yazaala ekika. Emyoyo gino egigwateeka mu ggi ne lyalula guba gwa kika kye.
so sempa jiri eri jiba gambe eyomu mbuga eyomu sabulie wa mwe owe chigwachie wa mwe sichi bategeza era sichi chitegeza ebintu mitubita kunguru ni mulimu ebyebu ziba ebiri munda bitusanyo okujanga yo ngatunyo nyole ekintu bwo chita kunguru chilekele omuntu mubanga asigala avusa busa gwe o achogedde oba akuleta okuba ntomanyi kyokyolese wakiwulya buwulizi ebintu bino tubyogera era tubisomesa nsiba nki bagamba nnyo era neerongera kiddamu waliwo ekintu ebintu mu nsi bitulinanga twabisanga ku nsi tubisomesa nga byawulya mmere bya ku nsi kyokola ebintu byetusomesa ebyo byebuziba tebisomesebwa mulya mmere bisomesebwa myoyo bisomesebwa myoyo so si bulya mmere naye bugamba nti ejje baliwangalitya eyo kya bulya mmere kuba kya butende omuntu nasobola kitendeka n'akikola nebi nebi bitwogera bwe tusomesa si bya bulya mmere buli obisaba mugezi ogwo bulya mmere ogenda bikola mu ensobi era bakunenyeze mu ensobi kubanga otaddemu okumanya kwokwo bulya mmere oba endowooza zo ez'obulya mmere omusajja alina myoyo gyekikaakye kyokka omukazi alina amagi agagona okwalula emyoyo egyo era omukazi yalina amaanyi agazimba omubiri ku mwoyo ogwo omusajja alina mwoyo naye omubiri gwonna oguzimbibwa ku mwana oyo afuuka omuntu omukazi yalina amaanyi yalina obusobozi obwo obuguzimba n'olwekyo yalina ejjalulizo ly'eggye eryo yalina amaanyi agazimba omubiri ogwo obwewa Katonda obwa waggulu wewa Katonda obw'okubiri bw'alina ekitundu ky'omukyala kankubuulireko ekintu kirala kimu era kyembanyigireko balagiza nti njagala otunuulire kale ekyokulabirako kale kino osobola okuba n'omukyala mu makaago kino kitono nnyo kyakulabirako omukyala oyo asobola okufuukira ekizibu mu bulamu bwo ate era asobola okufuukira essanyu mu bulamu bwo wamuwasa gwe wamuwasa n'omuleeta oluusi nga toli bubi nnyo olinawo by'olinawo n'olwa okuba omukyala ono anyiize oba omukyalo ono temukwataganye kimala ye omukyalo oyo osobola okuviirwako buli kimu ne kikuggwako yalina agatondera ku bigere alina akagaali nekakubbako alina akamotoka ako akisidenti nekatwala enakyo neweegeza lujjo mwalimu kigendeddeko nti osobola okuva waka omukyalo omulese waka mwatabuse muvuddewo n'ogenda n'okola bulijjo wookola bulijjo sente ne zikubula lwaki ziba zikubula alina amaanyi agenzo kikubajjukira gw'olina ekikaakyo naye amaanyi agasobola okukula okugabirira alinawo obwamaama bunyiize era obunyiiziza bwe bwamaama obwo obwe butonzi obunfuula ow'enkizo oba ntegerekesa bulungi ngezaako kunnyonnyola omufuula ow'enkizo ekyokubiri obuyinza omukyala bw'alina omuleeta ng'asobola okwalula ejje eryo oba n'azimba omubiri guno abutuulira mu nnyingo emu oba ennyingo bbiri emu naye evaamu emirundi ebiri lwaki omukyala ono bagamba nti alina obwamusoke kuba ye musookerwa lwaki alina obwamusoke era lwaki tugamba nti era lwaki abantu bagamba nti sewamala musoke era sewamala mumanyi kwe kiva okuyitibwa sewamala musoke kuba sewamala okubeera musoke mutenda gwakubiri si gwalubereberye gwakubiri okubeera musoke kyokka naye sewamala musoke naye sewamala awo ewali amaanyi ge oba musoke obwo bwatuula mu mukyala oba musoke obwo bwatuula mu mukyala era bwe butonzi bw'omulundi ogw'okubiri omutonzi ng'abussa yabukwasa musoke omulundi ogw'okubiri yabukwasa musoke nkiddamu obutonzi omulundi ogw'okubiri omutonzi yabukwasa musoke omulundi ogwasooka n'agambye yabukwasa ndawula omulundi ogw'okubiri yabukwasa musoke era yakuuma ennyumba eyo oba ejjalulizo eryo erivaamu omubiri omuguzimba mu mwoyo ogwo
azalo omuntu alina maso n'omutwe yakuuma ekitundu ekyo yakikuuma. Okubeera ng'omukyala asololawo omwezi buli mwezi nalaba omwezi umanya amaanyi ago waagajja, lwaki gwe omusajja tokikola? Bwe kiba ng'omukyala asobola okikola, obwo buyinza bw'omusukkulumya n'atulamu obuyinza bwa Ssewamala. Era Ssewamala Musoke awo bwe buyinza bwe bwabwoleseza. Tuve mu kkooti mukwate ebintu obukwasi. Njagala nnyo osomesa ekintu ne nkuwa n'ekyokulabirako osobola okitegeera. Igamba bw'oba ogenda kuddamu okyogera enkya, kigerageranye nnyinaawo nawe olaba ekintu oweta ebintu ebirabika. Ne nkikulirako ekirabika ng'ekyo kyekimufuula okuba nti Musoke Ssewamala. Kyokka abantu bangi bamanyi linnya Ssewamala, naye tebamanyi mitendere gya Ssewamala gyegiriwa. Ejja Ssewamala gyegiriwa. Ssewamala Butonzi. Okitegedde? Era nkwawulidde ebitundu ebibi n'ebikwawulira. Omukyala obuyinza bweyeetisse yalina obutinza obutonde obutonzi obwokubiri mukyala yabulina. Oba ntegerekese bulungi? Omukyala waliwo ebitundu bye tukola mu lubaale. Lubaale nno tuwala nga atubanja butonzi. Ebiseera ebisinga kuba kuzza buyinza kubika. Era bagamba nga nti Butonzi ategeeza Bukiro bwa misambu egyo mwejjakkiranga. Bw'omala okuzza, bw'omala okwena mu Bukiro obwo, ekitwala mu Bukiro obwo ebeera y'amabanja ge tulina okusasulayo. Batuddize emizimu gy'abajjajjaffe egyakwatibwa mu bifo ebyo, bwe buyinza batatono nayo. Olimala okubuzza ku bika byaffe obuyinza obulonda. Osobola okutabaala naye n'oba nga sigo gena otula mu kiggwa ekyo. Tekiri teeka nti lwatabadde mu nsozi oba mu wano osomba obuyinza obwo n'obonaabonera mbugo gena otula mu kiggwa. Oyinza obutatuulamu ate abamu babutuulamu. Kigedde? Wala asobola okukubanja naye nga sigo oli mu kiggwa ky'ewamwe, sigo gena okituulamu era nga sigo gena osamira ne babusawo nga togenda bukola. Si buli asamira ntegera kuba n'embuga oba n'embiri nedda. Naye kirala nnyo. Obuyinza obwo mu kudda mu kitundu ky'awaka bwadizibwa na mukyala. Nabuzza kyokka ne ku Butonzi era abakyala gye bali. Sagala mugambe nga wempulira mu byoteesaako nti omukyala obuyinza abulina ku buzaale wokka tamulina ku Butonzi, nedda. Tulina obubonero buli bwenjogerako, bwendi okogerako obuyita obubonero kati nga ekijjulo. Eriyo omukyala ajjula, eriyo omusajja ajjula ekijjulo. Ekijjulo ekyo kijjulibwa mukyala. Mumanyi lwaki ekijjulibwa mukyala? Ani amanyi kye bayita okujjula? Lwaki ekijjulo ekijjulibwa mukyala? Kubanga omuwumbo gw'emmere bwe guba gusibwa mulimu ennono, akabonero akeekusifu akali mu kitiibwa omuwumbo gw'emmere. Omuwumbo guno nno byama era omuwumbo guno bulongo. Kyokka gulina emyaliiro. Kyobula bakizibu nnyo osanga emmere mu lulagala olumu, bassaako olulagala ate lulala olumu era baluzingako. Olaga nti lulina emyaliiro ebiri. Omanyi ensonga lwaki olulagala baluzingako? Ne baluzingamu emirundi ebiri. Ekiruzinzaamu kabonero ka myaliiro. Tulina emyaliiro ebiri, ogwa wansi n'ogwa waggulu, ne baluzingako. Ne bassaako ate n'olulala. Tewaliwo n'emyaliiro ki emirala. Kyokka ne bassaamu emmere nga bakitaddemu era bassaako bwe tuyita obuwuuwo. Ekissaako obuwuuwo kwe kujjula ono okumwetaagisa. Obuwuuwo kitundu kikusifu nnyo, kyokka omukyala yekka yakirina era omusajja tokirina. Kikusifu nnyo kya munda naye era omukyala yakirina. Ensonga ki yajjula emmere ayewali amaanyi ge nti alina obuwuuwo gwe omusajja tobulina, y'alina okubikkula obuwuuwo obwo. Mwegenderezanga nnyo ebintu nga mubikola n'amakulu gaabyo. Lwaki tubikola? Bwe buwuuwo obwo. Obuwuuwo obwo mala obussaako bukola akabikko ak'okungulu. Omanyi kye kategeeza? Okalina, obulina obuntu obulina. Ebintu bino birimu ebikusifu eby'omunda ebisobola kubikkula nnyo. Nengezaako okubalaga obuyinza bw'omukyala nti bwa njawulo. Kyokka obuyinza bw'omusajja era obusirikale butuula mu musajja bwe bukuumi. Kigedde? Singa ki abasirikale obukuumi obwo tubuwa amafumu bwe butabaazi, ne tubuwa amafumu obusirikale
obutabazi naye obuyinza obutalina nnyo komo butula mu mukyala kibula nti mu kitundu kiri eky'obutonzi emizizo egimu egiri ku buzaala yinza otagisanga ku butonzi egimu n'otagisanga ng'egimu gyeyote obuzizo wano ngati wali waliwo emikolo egikolebwawo obuzizo egyo ne givaawo era ensonga lwaki nti omukyala oyo era bamu mbawulira nnyo nga boogera nabiyita oba bayita batya obitakwatagana kyembeyo bituuma ndowooza kyenkyo bituuma ndowooza bitakwatagana omukyala bagenda mu nsonga abaali mu bwamusoke mumuyita obwa namusoke yennyini yaba namusoke naye bwali mbubeera bwamusoke njala mukitegee nakyo mukyawuli aba namusoke naye abaali mu bwamusoke kubanga yaba mufuga sebe yamutwala obuyinza bwaba atuddemu ngaali mu nsonga kyokka mu kitundu eky'obuzaale omukyala oyo bamwewaza emyaliiro oba kale emyaliiro bamwewaza era giba gimuzira kyokka mu kitundu eky'obutonzi waliwo watagiziza si buli wamu naye waliwo watagiziza nga nakyasobola okukola kino ogenda okola emikolo era emikolo osigala ng'ogikola nga ng'olina mu nsonga ezo zirimu n'oga n'okola n'omukolo ngeza kubalaga nti waliwo ebintu omuntu byasobola okutegeera ng'ali wano ku butonzi ku buzaale naye nga tamanyi nti ku butonzi si bwe kiri ate wo kyosobola otegeera ku butonzi nga ku buzaale si bwe kiri olina okumanya omwaliro ki gw'oyogereddeko ekigambo oba ekibuuzo kwe kijjidde oba gw'okyogereddeko bategese bulungi nnyo mu kitundutundu kyennyini nyo ekyobuyinza nga bukomyewo ku kika amaze okutabala obuyinza nebukomezaawo ku kika bubakwasiddwa waliwo ebintu bingi okugamba nti bisobola okutambulirawo kubanga nawuliddeko ekitundu ekyokulayiza lubaale kirina okulayiza lubaale ekigazi naye kiri ku kitundutundu kya butende tekiri ku kitundutundu kyaki kya butonzi kyokka mulimu emikolo mingi gyetuyita gikaffekye egikolebwamu era gye emikolo egisinga okukayanya abantu boola nga bakayana oola nga bakayana kana kaguwa nalongo tagendayo siguno simanyi muki emikolo egyo tasobola kugirambulula ku mukutu n'ogirambula bulambulizi bwote ku mukutu tekisoboka nagabe kuliko abaana bannassale aba pulayimale aba sekendule n'aba yunivasite obuulawo n'aba yunivasite abamu nga baliawo nga tebakikola tebatuukangako awo ate nga nabo kwebali nga takikolanga era kiwulirangako kati olwokuba amanyi nti ye akoze ebimala ajja genda akola omukolo gwe olwokwawulidde ng'owoogerako ebeera ensobi lwaki lubaale byama era abeeramu ebyama waliwo bitasomesa tukoma byogerako bwogezi kikomaawo naye nga sijja kukigaziya tuva emikolo egimu weegiri naye buli mukolo gwonna gwolaba ngulimu ekijjulo guba gutekeddwa okubaamu omukyala kasa gubaamu ekijjulo kuba teri musajja asobola kujjula ekyo tekiriiyo buli mukolo gwonna kitegeeza omukolo gwakaguwa ge mwogerako gwakaguwa ogwo mukolo gwa ttale gulimu ebikosefu yesinza kwanjuluza nange era wakubyanjuluza naye omukolo gusinziira ku muzimu nannyini kigwa ekyo oba nannyini lubaale oyo omukolo gwe yagukolanga atya emikolo egyo ku butonzi gukyukamu ku butonzi kyokkendo ku buzaale gwegwo ku butonzi gukyukamu naye ku buzaale gwegoliwa gwegwo era gukolebwa kasita guba nga gulimu ekijjulo omukyala atekeddwa okugubeeramu okujjako nga tegulimu kiki kyajjawo nga yagambye mulekere awo okulowooza nti mweyategeerera lubaale jajjawo omutegeerere nkiddamu mulekere awo lubaale okumutegeerera jajjawo omutegeerere bino ebintu njala mubitegeere bulungi era mubale mubyawule kino kiriŋŋanga kye tuyita eddiini eddiini si yabuwaze kyokka ebintu bya lubaale byabuwaze ekyo nkyogerako nnyo era nga kulekalo nikyogerako kubanga kisusse
nti edini yabo si yabo waze chokere bujjajja byabo waze omanyiru wachi nti edini ki twakitandika obutandisi chokere cho bujjajja twakisanga nga wechiri chekiro giza balagaye nti obo nti obutonzi bufuga obuzaale kina bagambye echo twakisanga echo bujjajja nga wechiri echi kuyisa mubiru bakuyise matovu bakuyite kabanda chichikufulo sanga wabu jajja. Sigwe kabanda asose, sigwe mubili asose, sigwe matofu asose. Matofu baje babira omu chimuliolu wa mwe, mchikachi ya mwe bota manye, ani ya tandike linyari ya matofu. Bota manye. Ogenzo okuja, ngeri nyarize ribao. Uriuto wabu jajja. Waleozu ndeke nsongaluachi, funa mubuganda, mubikabie wafi. Tuina chetujito okulanya. Kuwa kwezula. Chichiku sindisa, ndigenda wezure ne mulubale mulimu kibayito okwezura ndigese bulungi ndoza mulimu kibayito okwezura naye nobwe kibwe kibwe kifana na ndigede nti edini si yabuwaze niyo obujjajja bwabuwaze obujjajja bibika byaffe bwabuwaze omulama gwabadde omwana omuwala obuyinza bw'omwana omuwala buli butya waliwo ekintu kino era ekirala kyebadde njira bino kyogerako kyekiyitibwa ekifundikwa nti omwana omuwala tasiba kifundikwa ate omwana omulenzi yoba yasiba kifundikwa omwana omuwala asibwa lubugo abaye ebintu bino si bya kuteba buteebi kituufu omuntu bwachogera bwate no mwana mwataswa kifundikwa asoba kuwa omutuufu kyokka no nagamba nti bakisiba ate yasoba kuwa omutuufu ne kijja ddi okubaawo kuwakyo kijja ddi era kibaawo ddi kigedde bwe tuba tutambuza obuyinza mu kitundu eky'obutonzi ekyamaziba omwana omuwala tasiba kifundikwa ekinja kiddamu bwe tuba tutambuza obuyinza mu kitundu eky'obutonzi omwana omu atasiba kifundikwa. Lwaki tasiba kifundikwa ensonga yeno. Ekitutu wala mufutonzi gawe na mabanja. Tuzemi uwinzo obwasasika kubika byaffe. Tubukomi yo kubika. Kukufuwa wagulu nga tuda wansi. Kufutonzi nga tukuma kubika. E wansi vye bika byaffe. Obutonzi bubwa guru dini bubwa wagulu. Jetujo uwinzo obutokomi yo wa. Tubukomi yo kubika byaffe. Jibwasasika jibwagwa. Olokuwa waliwa mabanja. Gaso olokula ganti. Yajja wagala kanzo. Ekyamazima nga kanzo sijja yagala okwambala. Akuba olugoye tumanyi olugoye buyinza. Sigede, oli mwana muwala, jajja wagamba nti yagala kanzo. Kagugula kanzo, era ng'oyambala kanzo. Ddala kituufu? Okwambala kanzo eyo? Si kituufu. Kuba libiri babanja. Bwe wa Salongo, nobwa Nalongo. Yali kikeeza omwana omuwala okera kumakya nga yakula kisajja ebirevu byalina bisinga n'ebyomusajja. Eryo nalyo lisobola okubaawo na bunku bubonero omuntu bw'aba ayamba. Ddala abantu basinga okwambala eyo basanga nnyo nga balina obubonero babulina. Ekitukozesa lubaale tuba mu kweggyako mabanja ago. Emyoyo gitusakirire gitukuume. Jitukula akulanye jive mu nyama zaffe kwa kigere bulungi nyo jitulekere ekitundu ky'obulya mmere oberewo ngo olina omukyala olina omwami era ng'ozaala omwoyo gunaakuwasa tojja kuzaala omwoyo gwakuwasa onoozaala ogunaakuwasa tojja kufumbirwa ani anaakuwasa kuba omwoyo gwakuwasa tuba mu kujja ku mabanja ago agatuwasa agabajjajjaffe ag'obutalabika tusigaze obuyinza bwaffe obw'obulya mmere tukolebe bibeetaaga era bwe bamu muntu b'osanga nti nze nasabye bamweyana ng'asiiba mu kutiya ayagala ssuula busuuzira mu kutiya naye nga teyawudde bamweyana ekutiya agibeeramu ddi bw'abanga mulangira ky'ogamba omulangira ayambala kutiya alina ebitundu eby'obusungu bizibu kutiya alina ebitundu byabeeramu ng'obulangira mu mirembe gye ngayamba de kanzu bulungi n'ekkooti ye bulungi n'enkofiira ye bulungi n'omuggo gwe era ogw'obulangira ennyingo gy'eri n'olwokuba oli amanyi nasamira bamweyana ali ku nze
asiba mukutija na lugabide na bikapu kubyetimba na bikofira byansansa kubyetimba byasiba mu neta manyi nyinge ye eri muchi bamweyana kitundu kyobulalu kitundu kya busongo ne kitali kya busongo bwemirembe abera mulangira yemukubye osanga mu bantu nga ye yakwata kikwate na uli amweyana abyane ne kikapu na chigwana iyo na chesako na ule abane kutia iyo na jileta na ule abane lugabile na nebo bano ngavune bulangeta yamba na lugabile cheunyisa okumanya ebintu na sibi yango mutegeere ebintu mulimo kubisobya mulimo kubikoppa kubanga gundi egawa de kankole bweti byanja ulo era byawo kalira ddala soko tegeere kituito kwezula soka nga wezule limu kutebanga ebintu bino obuteebi obuyinza buno tubuyita bwa sekono ekigambo sekontawanyi siganya tekikoma wano mumwe mukirabira mu ate kyewunyisa nno kati kambalaga ekirawo kituula sekonda wansiganya kyekiri kinabadde mu ngamba gamba nti omusajja tosobola kufuna lubuto omusajja tosobola kulwala kokubeera mu bwa musoke tosobola omusajja tosobola kuba na buwuwo tosobola omusajja tosobola kujulawo mmere kwa tuina buki tuina buwubu wa kujula oyese kono tawanyise nebo ono okolo ngira bwokirema ku mukazi tasobola kuyiga lwaki ekitundu ky'omusajja mwakolera oba mwayigira abeera mu kitundu ekiyitibwa mu kitundu ekyejjembe eriwa era akasajja era ekiri lwaki omusajja yatibwa musajja ekitundu buyinza bujja ku kasajja jjembe kwa jjobu yinza obwo ikasajja eryo fumu lya kasajja bakulimba tebakulimbanga nti efumu lya kasajja eryo lwakwe simu lya kasajja eryo lubereberiye osubira fumu kyoloza lya kasajja bwe buyinza bwe byakiramu lya buyinza bwatulamu kyokka obuzuula ddi eryo bukoze sootya kuina amateeka kubutambulira lubala limu ebyama kyokka tusaana omwegendereza tusaana osaba banyu bajjajjaffe batusomese batuwe okumanya n'okutegeera okwa ddala batuwe okumanya okutaliko kkomo erijja okuzuula ebintu ebimu ebyobuziba sisobola kumalayo ebitundu bino kubanga bingi kyenja kugamba kuba bwe nina babisomesa kulwawo nyinza obisomeseza essaawa eziwera essatu olw'okuba nti bingi neche nsubira ntegerekese bulungi ala ku nsonga y'obuyinza bw'omukyala n'obuyinza obw'omusajja era butambuzibwa butya omusajja mbagambye atula mu kitundu ky'obuyinza obw'empagi y'ekika kyammwe abamu bwakasajja era iyo obuyinza bwamuweebwa yaweesa emyoyo gy'ekika kye kyokka omukyala yalina obwakatonda era yabulukira mu kitundu ekyobwa katonda yalina ejjalulizo obuyinza obwo bulina ssewamala mulamba ayitibwa musoke era embuga era amaanyi ga ssewamala oba obuwanyi embuga gy'akuuma omukyala yagyetisse ssewamala embuga gy'akuuma bwe bwa katonda omukyala bumutambuliramu twawule ebintu ebyo byenjogeddeko nsubira ntegese bulungi weewaawo bweza nnyo bweza ddala.